Second. Bwe babadde boogerako eri bannamawulire ku 7 ez'okumakya, abavubuka abeeyita ba NRM Poor Youth bategeezezza nga bagenda okutalaga eggwanga lyonna nga bagabira bannayuganda ebintu eby'enjawulo omuli akabokisi omubeera obujjanjabi obusooka oba first aid, endukusa, emiti egy'ebika eby'enjawulo, ebitabo n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Batutegeezezza nti era bakutambula okwolekera eggwanga lya Kenya okusisinkana omukulembeze w'eggwanga lya America Barack Obama asuubira okukyalako mu ggwanga lino mu mwezi ogujja. Era tugenda kutambula okugenda okusisinkana Barack Obama nti munnange Pulezidenti Museveni byatufuga tetubitegeera. Yenna alinnya mu kkubo lyaffe era ogenda e Kenya ave waabwe ng'alaami. Tugenda Kenya omukulu yasuubiza eddakiika 10 agenda zituwa. Babadde bambadde t-shirt nga bakutte n'ebipande ebiriko ekifaananyi kye yaliko Ssaabaminisita Amama Mbabazi. Bano babadde bakyali awo poliisi n'etuuka era ekidiridde kubadde kubakwata. Abamu benyodde ne poliisi bwe badde gezaako okubakwata nga n'engoye zaabwe ziyulise. Balangidde poliisi okubalemesa ng'enkungaana zaabwe. Wabula bano okubakwata tekibalobedde kusuula mu buyimba. Babataddeko empingu. Bino byonna obwedda bikolebwa munda mu kikomera. Wabula oluvannyuma poliisi eresi kabangali yaayo era neeragira abavubuka bano okulinnya. Wano wabaddewo abavubuka batategeerekese gye bavudde ababadde baagala okukuba abakwate wadde nga poliisi ebaddewo ng'etunula. Poliisi egamba nti bano bazze bakola ebikolwa bye bimu nga basonyiyibwa wabula nga ku luno kakubajjutuka. Tugenda kutegeka fayiro yaabwe era olunaku lw'enkya tuyina essuubi ddene nti tujja kubaweereza mu mbuga z'amateeka. Abakwate batwaliddwa ku poliisi y'e Kawempe. Peter Mwes, NTV Akawungeezi.